Government ingeita ministry byensimbi yayongeza omusolo ku maliba gento okuva ku bitundu 15 okutuuka ku bitundu 2 ku buli 10. Wabala kino kyatataganyiza emirimu gy'abasuubuzi ba maliba gano. Era kampuni ezibadde zisuubula maliba gano zitandise okugasala ebbeeyi. Nga n'ezimu zatandise dda okugagobya abasuubuzi olw'omusolo ogwabinikiddwa kampuni zino. Badde mbetegereze ekintu ekyo kye baaleese. Ate tusaba gavumenti babakola ebintu ng'ebyo. Basooke badde batte ku bannannyini mulimu. Basooke bababuuzeeko nti bali tukaleeta ekintu kino. Kinaayamba oba tekigenda kugayamba. Amaliba gano gabadde gatundibwa mu kampuni okuli ya Popo Trading ey'Abayindi. Skyfetting eno y'Abachina. Gavumenti tunnel yazimbibwa mu disitulikiti y'e Luwero. Saako Uganda Leather. Nga kampuni zino zezokke ezikkirizibwa okutunda amaliba gano ku katale k'ensi yonna. We tutuukidde mu katale k'okulufu ya Portbell mu Kampala. Tusanze abasuubuzi bakonkomadde n'amaliba gano oluvannyuma lwa kampuni zino okugasala ebbeeyi olw'emisolo egyateekeddwawo. Kati we twogerera kiro y'amaliba egulibwa wakati wa nusu 10/3 kyokka ng'emabegako ebadde egulibwa wakati wa nusu 8. Obusuubuzi bwete buno nze we nabuyingiriramu era bwe twafuna akasente twakajjanga mu ddiba. Niyo essaawa ya leero eddiba kati wenjogera gano gonna tugenda kugasala tegakyayina mugaso. Eddiba lyava ku mutwali edda lyali 14 ne lijja nga likka nga likka 14 kiro bwete eddiba ne lijja nga likka kati bwe twogerera libadde ku nusu 2 nga tulikula nusu 2. Maafa gye tutunda amaliba baatugambe tutuleeta maliba kubanga bagenda kuwa double tax. Eddagala balijjako omusolo lye bakozesa aye n'amaliba bagenda gajjako omusolo. Kati we twogerera kiro y'amaliba egulibwa wakati wa nusu 10/3 kyokka ng'emabegako ebadde egulibwa wakati wa nusu 8/7. Abakinjaji tutugagumiikira ekyo kisiso kyandikomye. Tukusaba Pulezidenti Museveni otaka akatale konna akatale k'amaliba kate naye kakati ine mali yaffe yonna tugenda kugisula era kugisalaasala. Bwetubadde tukitwala bagigumye. Naye tusaba Pulezidenti otuyambe. Wana abasuubuzi obasabidde gavumenti ekkiriza abasuubuzi b'amaliba bonna batunda amaliba g'ente ebweru w'eggwanga okusinga olukusa okulekera kampuni ezawandiisibwa zokka. Bano bategeezezza nti essaawa yonna bakuva mu mbeera bateeke wansi ebikola kubanga nabo bibasobedde. Lwaki amaliba gaffe gagudde ebbeeyi ng'ate ebintu ebiva mu maliba bya ssente nnyingi? Pulezidenti Museveni yavaayo n'agamba nti okusubulagana mu East African countries zonna zonna tukolagana naye twebuunya eddiba e Rwanda lya ssente nnyingi, e Tanzania lya ssente nnyingi. Twebuuza lwaki obusuubuzi bw'amaliba tebutweebwanga ebisuubula byonna bwe baabita. Bwe twogeddeko n'omwogezi w'ekitongole ekisolooza omusolo ku Uganda Revenue Authority, Ibrahim Bossa, ategeezezza nti ensonga z'abasuubuzi zino bazimanyi bulungi. Nagamba nti bakuyita abakulembeze okulaba nga babaako okukkaanya okutuukibwako. Next week tujja kuyita ku basuubuzi naddala abakulembeze baabwe tubanyonyere ki ekigenda mu maaso nabo bwe banga basobola okwongeramu amaanyi okulobinga bapolisi makers kuba bajjukira zino polisi zife tuzikola. Zino polisi tuziteeka mu nkola. Nakyo kijja kuyamba ku mbeera eno. Bino ebijjidde nga gye buvuddeko Pulezidenti Museveni yaggulawo ekkolero ery'okwongera ku mutindo ku maliba mu disitulikiti y'e Luwero okusobola okwongera ku nsimbi eggwanga lye ziyingiza okuva mu maliba. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina. Webale nnyo Zubairi Lwalira. Ebyo nga biri bityo ate yo.